Terefayina. Wetogeza kakati tulikuchira police division. Olwalira maulire gakedde kusasanira kaongezi kalero egwanga anti minister avunaizwa kubyensimbi sakona okuteekerateekera egwanga lino Amos Lugoloobi ngono ye mubaka akiikirira abantu b'entenjero okuva mu district ye Kayunga. Ntenjero note akwatiddwa naye ku nsonga ezigambibwa okuba nti bebamu ku beegabanya amabaati agaali gateekeddwa okugenda e Karamoja era nga baageegabanya mu bukyamu. Minisita ono agamba nti okuba amabaati gano we gatandika okutambula ng'omulabi wa Terefayina we nkuzzaayo kwe katono. Minisita agamba nti yafuna amabaati gaali lukaaga. Nga kwagwa olukaaga yasooka n'afuna kwa mabaati bisatu mu mwezi ogwa July omwaka oguwedde ate amalala bisatu n'agafuna mu mwezi ogwa February omwaka guno ogwa 2023. Kakati ono akwatiddwa Pulezidenti w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni yavaayo jjo juzi n'ategeeza nti buli minisita yeenyigira mu ssaga eno oba mu mivuyo gino egy'okubuzaawo oba okutwala amabaati gaali gateekeddwa okugenda e Karamoja ateekeddwa okugazza mu mpeke oba mu nsimbi ezibalirirwamu amabaati ago. Wabula bw'aba agakozesa ebyabwe okugateeka okugezanga mu bintu byabwe bonga abantu nga tebigasa bitundu gye bakiikirira bali bateekeddwa okukwatibwa era bavunaanibwe emisango egy'enjawulo. Minisita avunaanyizwa ku nsonga ze Karamoja Dr. Mary Goretti kyo tunakutegeezezza dda nti ye ateereddwa olwaleero ku kakalu ka kkooti ka bukadde 10 ez'obuliwo n'obukadde n'ensimbi endala ez'obutaliiwo. Wabula ng'ono ate akigambibwa nti y'omu oba yakulemberamu enteekateeka ez'okugabanya n'okugabanya baminisita ab'enjawulo amabaati. Ensonga eyo tugenda kusigala tugirondoola naye mu kadde kano kkiriza nkuzzeeyo ewa Joshua Musasizi Nsubuga akongerewo n'amawulire ageesigika ffe tukyali wano ku kira Police Division. Naye nga b'olaba emabega wange abantu ab'enjawulo bazze bannamateeka ba Minisita Amos Lugoloobi poliisi ssaako n'abantu benga nabo aba bulijjo n'abantu abalonzi be ssaako n'abantu benga abantu abazze okulabika nti balaba minisita waabwe oba okwongera okugoberera ku nsonga eno okulaba wa ddala gy'eraga. Naye nga bwe nkutegeezezza nti ensonga eno ekyagendera ddala mu maaso era pulezidenti yalagidde buli kimu kikolebwe nga wekiteekeddwa okukolebwa era n'agamba nti agenda kukola kye bayita political action oba political decision ng'okusalawo kuno okugenda kubeera kwa byabufuzi. Wabula n'asaba poliisi esigale ng'ekyanoonyereza era nga n'akakiiko ka paalamenti akalondoola ensonga z'oba pulezidenti nako kakyagenda mu maaso n'okulondoola. Abaminisita abamu bazizza amabaati era abamu batandise okugazza olwaleero luno tujja kulaga emboozi ndowooza bagitegeddeko abaminisita abazizzaayo amabaati ku ofiisi oba ku sitowa za saba minisita w'eggwanga lirisangibwa e Nammanve. Kankuzeeyo wa Joshua Musasizi Nsubuga ebisinga kwawe tujja bifuna mawulire gaffe aga BBS Terefayina. Nze Hasif Sekiwunga ndi ne Davis Muhumuza ku kamera wanekira.